Kulaba Fix America ng'akolaganye ne Kenzo bwe bagamba edda nti muntu wa NRM kyandibadde kitukuba wala. Bobi Wine yali abuliro n'akyogerako oba n'avumirira abawagizi be bamanyi nti bawagizi be lukulwe okugenda ne bakolagana n'abantu ensi bemanyi nti bakolagana ne gavumenti. Kyekino kye tuli mu kulaba olwawo kyegambe nti social media ye yasinga okuleetera abantu okulowooza nti ebyobufuzi bizzeemu nnyo okuvuma ensangi zino. Kyolina ogamba nti Bobi Wine agidde ebyobufuzi mu kaseera nga social media etabye nnyo. Okitegeera? Ate najja mu budde nga n'abantu ku mitima kwali ate n'ekirala nga balina n'ebiwundu bingi ku mitima. Okitegeera? Abantu bangi batambuza ebiboozi ku social media bavaayo nga bavumirira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti akoze ekyamaanyi nnyo okusuula abayimbi banne. Ensonga gye bawaana bagamba nti olw'okuba tebamuwagira mu byobufuzi y'ensonga lwaki abasudde. Ne weebuuza ekibuuzo kimu nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yali ayogedde ku muyimbi ki era yali agambye ddi bannayuganda nti gundi temuddamu kuwuliriza music we oba temuddamu kugenda mu kivulu kye kyaba ategese. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu twali twamumanya nga Bobi Wine omuyimbi. Olwaleero tokyalina woyinza kusanga TV wadde radio ekuba oluyimba lwe. Tolina woyinza musanga ategese ekivulu bannayuganda nti bakigendemu bakinyumirwe. Gavumenti yamuteekako dda envumbo takkirizibwa kuyimba mu ggwanga Uganda. Omusango gumuvunaanisa kubeera munnayuganda eyavaayo n'agamba kanwanirire eddembe ly'abantu ba wansi abanyigirizibwa. Abayimbi bangi be yayimbanga nabo era nga bamuyita mikwano gye tebavangayo kuwanika ku ddoboozi lyabwe nti omusajja lwaki yagaanibwa okuyimba. Wabula olwaliro abayimbi abagudde nga tebakyalina kye bagamba bannayuganda be bavaayo ate kati nga bagamba nti Bobi Wine yatusudde lwa nsonga yakuba tetumuwagira. Era be bateeka ssente mu babloga ne batandika okuzunza emboozi ezo ku social media. Wabula bo tebamubanjizangako ku ddembe lye ery'okuyimba nti addemu ayimbe. Wabula bo baagala yagende maaso n'okupromotinga music waabwe bawalampire ku ye. Kakati abasaasaanya ebiboozi ebyo n'abalina endowooza efaananako bw'etyo wadde bayimbi banne nga mulina endowooza efaananako bw'etyo, obubaka bwammwe buubuno wano muwulirize ate muggyemu ekyokuyiga. Bobi Wine ng'ajja mu byobufuzi 2017. Catherine Kusaasira yali ku chaati. Yali ku chaati. Bobi Wine ng'ajja mu byobufuzi 2017. Gravity Omutuju yali ku chaati. Spice Diana yali ku chaati. Shiba yali ku chaati. Olunaku olwaliwo bwe tutunuulira Spice Diana, Shiba, Gravity Omutuju baagwa bakyaliwo. Wano mu Uganda waliwo omuyimbi mu generation eno asinze okuvumibwa nga Eddie Kenzo. Ali ku chaati. Business bookings azifuna. Naye nga business akyalifuna. So kakati bw'otunuulira ebyo byonna byonna bikuleetera okujja n'ekigambo kimu nti Bobi Wine tasuulanga ku music we Uganda. Wabula abayimbi bo bennyini bino ebintu by'okwerumaŋŋana mu byobufuzi tibizze ku mulembe gwa Bobi Wine. Wabula nti tubiraba nnyo ng'ebikyase ku mulembe guno olw'ensonga ya social media. You understand? Nti ebiseera ebyedda okulumaŋŋana mu byobufuzi kwalingawo. Naye nga obeera essembabula eri ewaffe Mawu kyagambye Lukwago ng'oyinza ali essembabula butakifuna olwawo kitegeera. Naye olwaleero nti omutimbagano guddusa ebintu ku speed. Okitegeera nti niwekanga nga ekintu kyakagwawo mu dakiika 2 ne kikutuukako ali emubende nga akyogeddeko ali Kampala alina mu nju ebuwaatudde. You understand? So olunaku lwe twali twogera ku David Utaro nakola statement egamba nti omuyimbi yenna wano e Uganda ebivumo tebigenda kusuula ndongoyi. Ekigenda okusuula endongoyi gwe kwe kukomokera ku makya nga tokyalinawo music bannayuganda
gwe baaniriza oba gwe baagala kyekigenda okusuula endongo kusaasira Bobi Wine ajjambye obufuzi nga kusaasira takyalina kyagamba bannayuganda okitegera nga takyalina ndongo olwaleero bagulabite be bamu ku bantu betusinga okulaba ku events nga za bannabyabufuzi ate aba NRM okitegera nayimbira okwo okwepiica naye akeera ku makya nastaginga show erugogo wali rugogo nejjula so mu byonna nti twandibadde tugamba nti ebyobufuzi tibyanditwawudde twandibadde kubanga tosobola keera ku makya n'ogamba nti ogenda kwawula music mu byobufuzi kizibu ekyo tekisoboka ekyo oba oyogera kikyamu nnyo nti twawule music mu byobufuzi oba olimba kubanga nze ali mu kwogera wano ku muzindalo osasula omusolo omuyimbi awa omusolo buli omu awa omusolo kitegeeza nti ekituvuga bya bufuzi wabula nti twandibadde tunoonya butya bwe tukwatagana n'abantu bwe tukwatagana ne ba opponents baffe nti olwaleero bw'otunuulira nnyina abayimbi benneekakasanga bawagizi ba nuupulukubu ennyo abayimbi nga Fikfa Maker twalaba ne Bobi Wine nga ali mu kivulu kye Fikfa Maker olwaleero ali mu federation you understand Bobi Wine gye yakera ku makya n'agamba nti abayimbi mukola ki mwetegerere muleme kulya ssente kukola ki nga tumanyi abantu be yali ayogerako obanga oli muntu afumiitiriza nga tumanyi abantu be yali ayogerako olwaleero Fikfa Maker bakolagana nabo bwe twandibadde tugamba nti okulaba Fikfa Maker ng'akolaganye ne Kenzo bwe bagamba edda nti muntu wa NRM kyandibadde kitukuba wala Bobi Wine yali abuliro n'akyogerako oba n'avumirira abawagizi be bamanyi nti bawagizi be lukulwe okugenda ne bakolagana n'abantu ensi bemanyi nti bakolagana ne gavumenti kyekino kye tuli mu kulaba olwayo kyegambye nti social media ye yasinga okuleetera abantu okulowooza nti ebyobufuzi bizzeemu nnyo okuvuma ensangi zino kyolina ogamba nti Bobi Wine agidde ebyobufuzi mu kaseera nga social media etabye nnyo okitegeera ate najja mu budde nga n'abantu ku mitima kwali ate n'ekirala nga balina n'ebiwundu bingi ku mitima okitegeera nti n'ekirala Bobi Wine najja nga muvubuka mu byobufuzi nti newesanga nga social media ate olwo ogenda okugibikkula ojja kusangako nnyo bavubuka okitegeera so nti bwe buzibu bwolina ogamba obulinga obuliwo naye nga tikireeteddwa Bobi Wine so kati omuntu abayo nagamba nti Bobi Wine oba olimba bayimbi bebetidde gwe nongamba nti bayimbi banno lukulwe be tulaba nga bagenda mivulu by'abagondi baani aba NRM bakyafuna bookings ebyo bakyategeka nongamba nti gwe Bobi Wine asudde omulimu lwaki bo bakyafuna bookings bayimbi eragamba omuyimbi atalina ndongo yagenda okuba n'ebyekwasa bingi ekitegeeza abaana baweekiyuzi tebalinawo tebalina olira lutalo yalemedde ku bintu ni bannange so yabagambye nze siina buzibu wabula katugende mu studio kubanga bebekulu ojukira bebekulu basooka kisajja ne bakikuba obucupa naye mukadde mpawuka nga abantu bagenda mbivulu nga ekisajja kikuba endongo nokaka kyakacupa ate nkasuka kaaki otegeera waddenga okimanyi si muwagizi wa nuupu naye nga ogenze kunyumirwa ate omusajja akuwadde kyeweetaaga kati wanye bakyamukuba obucupa